agambi bwanti Omuyekera wa Adf Akwatidwa lwero nga kigambibwa nti omu ku bayekera abatulisa bomu mu Kampala ku poliisi ya CPS gye buvuddeko. Omusasi waffe John Musisi gy'ali lwero katuwe bigenda maaso. Omwogezi w'amagye ga UPDF mu ggwanga Afande Felix Kulaije bw'abadde ayogerako ne bannamawulire oluvannyuma lw'okutulaga enfo n'empuku wadde watendekerwa abayeekera bano nga yasimibwa munda mu nnyumba ya kinnya ekisukka mu ffuuti 15 ategeezezza nti omusajja ono abadde akulemberamu omulimu gw'okutendeka abayeekera bano aba ADF ye akuba kabanda nti era y'omu ku baakwatibwa mu bikolwa eby'okutulisiza bbomu mu makisekati g'ekibuga Kampala ku kizimbe kya CPS ne mapeera omu ne Paalamenti n'asonyiibwa n'ate teyabonerera n'addamu omuze gwe gumu ogw'obuyeekera. Ategeezezza nti ono atwaliddwa okubeera nga akolebwako ng'amateeka bwe galagirwa wano akwatiddwa n'abanna abalala babiri era obudde buno ab'ebyokwerinda babatutte. Akba Kabanda yoli mumujjukira eyalina omusajja yakuba CPS era omusajja yakwekanga bomu mu ttaka era y'ono yafuna okusonyiibwa oba amnesty ne tumuta kati era ye tayeenyanga taboneranga ebintu akyabikola. Lwa 8:8 CBS FM Radio Lwasa Mayinja munanda gwe musijjo nekyalewo wano mu kibuga ekya Kikuba Jinja Kasana Luwero. Ebisinga ku ebyo nabyo tujja kubikutuusaako. Ebitongole by'obwannakyewa ebitaka banneddembe ly'abaana bibakanye ne kaweefube w'okusonda ensimbi obukadde bwa siringi 15 okudduukirira abaana abawala abato abafuna embuto mu biseera eby'omuggalo. Ensimbi zino ezisuubirwa okuva mu misinde egy'okuza olunaku lwa bataata mu nsi yonna olubaawo buli mwaka ngenda kusoma esikunamwenda ogw'omukaaga za kuyambako abawala ababali embuto mu disitulikiti y'eryantonde Kassanda Luwuka mu Busoga ne mu bitundu eby'omugoteko mu Kampala. Okunoonyereza okukoleddwa bannakiwa aba Remnant Generation, Fathers Arise, n'ekibiina ekirala ekiyitibwa Africhild kulaze nti bataata obukambwe obungi ennyo bwe bakozesa ku baana kye kisinza okuleetera abaana abo abawala abato obutabeeyabiza nga bafunye ebizibu n'ekiddako abaana b'okufuna embuto. Annabel Nakabiri, senkulu w'ekitongole kya The Remnant Generation, ategeeza nti kaweefube gwe baliko akulaba nti abaana abo abawala abato ababafunye embuto bafuna obujjanjabi obumala baleme okufiiranga mu ssanya. Ministry ya Fair Health ekirambika bulungi ntino ebitundu 17 ku 10 eby'abakyala bafiira mu ssanya baana baabuwala abatannaba kwetuuka basanga n'obukosefu obulala nti bamanyi okuzaala abaana nga baliko obulemu. Aisa kumukisa seba chije omutandisi w'ekitongole kya Fathers Arise agambye nti nno wakati mu kuzo olunaku olw'omwana omuddugavu lwe bakwata buli mwaka ngenda kusoma esiku na mukaaga omwezi ogw'omukaaga wakyaliwo obwetaavu obw'okunyweza amateeka agavunaana abasobya ku baana abato n'okutuuza abaana abalenzi. N'ebyo na byonna weebiri kubanga bataata tetusobodde kufuna budde na batabani baffe obudde bwe tuwadde batabani baffe ne bawala baffe bubadde butono. Kyobola banti Fathers Arise twavaayo ne tugamba tugenda kukola n'omwana ono omuto omulenzi tumuyise mu mbeera ey'omubudaabuda twandiyise mentorship nga bataata abakulu basisinkana abaana bano ne boogera nabo tugenda mu bifo ebimu abantu abamu bye batya okugeza okugenda mu bifo ebinywerwamu enjaga ebiriibwamu amayirungi kubanga abantu abasinga bakyogendayo tumanyi bagenda kukuba akatayimba bagenda kufumita ekiso bagenda kukola kini yo mala kutuukayo n'omanya nti abaana abo emitima gyabwe giyayanayo okufuna bataata aboogerako nabo. Obuganda busabiddwa okwatirako Ssaabasajja Kabaka mu lutalo lw'aliko olw'okulwanyisa akawuka ka Mukenenya nga beekuuma n'okusomesa abalala okwewala. Babadde yatikkula abantu b'omutanda amakula abavudde mu ssaza kyaggwe mu ggombolola ya Mutuba ebiri Najjembe ku mukolo ogubadde mu Lubiri e Mengo. Omulangira Felix Muteesa agambye nti Maasomoogi yasiimye emisinde egy'omwaka guno gitambulire ku mulamwa ogw'okulwanyisa akawuka ka Mukenenya n'asaba abantu ba Beene okuwagira emisinde gino ginaabaawo ngenda kusomeza 3 omwezi ogujja ogwakasambula ng'abagula emijoozi. Omulangira Muteesa agambye nti buvunaanyizibwa bwa buli muntu okulwanyisa akawuka akaleeta Mukenenya kafuuke erufumu mu ggwanga lino n'ensi yonna okutwaliraamu. Mu ngeri emu omulangira akubiriza bannakyaggwe bongera amaanyi mu nkola y'emirimu egivaamu ensimbi balwanyisa obwavu mu kitundu kyabwe. Bintu bipaaluuse amafuta ebikozesebwa mbakuutira tubeere bakozi
buli muntu kyonna kyokutteko kivaamu ssente. Mbadde mpuliriza report nti temukyalina gye mulima, mulina bubanja banja ewammwe, musenza abantu bangi. Naye abantu bano bwe musenza, buli gwe musenza mumukubiriza abeeko kyakola. Buli we bakusenza nofuna akapoloti katono nga tulina kyokolera, wetujja kuva mu bwavu. Bannange, tukole nnyo, tweje mu bwavu ate tusomesa abaana, twekuuma obulwadde. Ssaabasajja Kabaka atukubiriza, ye mubaka waffe, okutukubiriza okwekuuma obulwadde bwa siriimu. Abaami ba Kabaka n'abazaana be, bw'oba olina omukyala eka, omukyala bw'oba olina omwami, nywera n'oyo. Katikkiro w'ebyalo bya Kabaka Moses Luutu asabye abantu obuteeyo okubagiza nnyo olw'ebbeeyi y'ebintu eyeekanamye, n'abasaba banyiikirire babeezeewo obulamu bwabwe nga bakozesa ebyo bitono bye balina. Omulangira Luswata Kanaakulya, omumyuka wa Ssekiboobo ow'okubiri n'owa ggombola ya Mutwe II Najjembe Salongo Edward Musoke beyanziza nnyo Maasomoojo olw'okufaayo ennyo okulamu bw'abantu be n'ensonga endala eziruma abantu ba Buganda. Bano era bategeeza nti balina okusoomoozebwa okw'amaanyi wakati w'abakulembeze b'omu kitundu n'ab'ekitongole kya National Forest Authority abeefunyiridde okusanyawo obutonde bw'ensi nga batema ekibira Mabira, ekintu eky'obulabe ennyo eri eggwanga. Omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti y'Emityana, Africano Aharikundira, alagidde abasomesa abali mu keediimu olw'omusaala omutono nti badde ku mirimu mu bunnambiro ng'abagamba nti nno kye bakola tekiri mu mateekero ekifiiriza abayizi. Abasomesa abeegattira mu kibiina kya yonna olunaku lw'eggulo baatandisa akeediimu kaabwe nga bagamba nti gavumenti yabasuubiza okubongeza omusaala mu mwaka 2019 kyokka bwe yatuuse okwongeza yongezaako basomesa sayansi bokka. RDC Africano Aharikundira babadde ayogerako ne bannamawulire ku ofiisi e Kampala, ku ofiisi ze e Kannamba mu kibuga Mityana, alabudde abasomesa naddala abasomesa arts mu disitulikiti eyo obutagezaako kwetaba mu kwekalakaasa kuno kubanga kikolwa kya ttiimu eri emiti emito. Agambye nti akeediimu kano era kalaga obutafaayo ku baana abaafiirwa emisomo gyabwe okumala emyaka ebiri emiramba nga bali mu muggalo. It is almost telling us nti mwinamu ettima bali ba sciences bagambe considering za ba sciences, time for artists is also there because it has been there since time immemorial. Tiwaru musomesa abadde ava ekusomero nga omwezi guwedde nga tafuna musaala. Kati we are asking ourselves during the month of June when you are putting down your tools and you do not want to teach. Baba somesa masomera ka government bagambye nti buli muntu alina eddembe lye okukola ekyo kyawulira nti kye kituufu, kyokka n'ategeeza nti ekyakoleddwa gavumenti okwongeza abasomesa ba sayansi kyabadde kyakwawulayawula mu basomesa n'okuttattana ebyenjigiriza okutwalira wamu. N'olwekyo bwe kiba mu mateeka nga kiina we kiva mu mateeka era mba nja kukigoberera, nja kukitambuza kubanga waliwo amateeka ge tulina okugoberera nga tutambuza ebintu. Abetaga ne 10 naye kiyinza obutaba feya babu kufuna balanga tebafunye buti okufuna n'obuna butono mu mbeera eriwo. Abatuuze b'empumudde Kiyira mu Busoga bawuniikiridde omusajja w'emyaka 70 bw'alinnye waggulu ku kizimbe ky'ekkanisa y'abalokola empumudde ne yeesula wansi n'afiirawo. Akol Francis yejjembulamu ng'ono kigambibwa nti yava bweyogerere mu disitulikiti y'e Wakiso n'asenga mu kitundu ky'e Bugembe mu kibuga Jinja. Omwogezi wa poliisi mu kitundu ekyo Mubi James akasizza okufa kw'oyo n'agamba nti alinnye waggulu ku kizimbe ky'ekkanisa y'abalokole ne yeesula wansi era tavuddeewo. Agenze ku kizimbe ekiri mu kuzimbibwa nga kya kanisa eya City Worshiping Center n'agenda ku mwaliro ogw'okubiri n'abuuka n'agwa wansi, asosezzaawo mutwe era gwabise nnyo n'omukono gwa right. Afiiriddewo, omulambo gwe tugututte mu ggwanika mu ddwaliro ekkulu e Jinja naye kigambibwa nti abadde mutuuze wa Weyogerere mu disitulikiti eye Wakiso ne wano mu Jinja abadde awangaalira awo Bugembe. Twagala okukubiriza abantu bonna abalina ebizimbe ebiri mu kuzimbibwa nti ebizimbe bino biteekeddwa okukuumibwa 24:00.
James Mubi yekengedde olw'abantu abongera okwetta mu kitundu kino ekya Busoga. Bwatu n'abasaba nti abafunamu obuzibu bategeeze akaba obuyinza babasaliremu amagezi. Poliisi ekitundu kino ekya Kiyira e Busoga etandise okunoonyereza ekivuddeko omusajja oyo okwetta. Bannaffe, ge mawulire ag'essaawa zino tuddingane ku ssaawa emu y'akawungeezi ne ssaawa ssatu ez'ekiro. Omumbeja Irene akyakwongera mu program 7 to 5 6 tuwuliziganye nate akuume.